Omusajja omugeragenza katogo. Andi kati awe twatuuka musajja okulwala. Tuli mu Endobeso. Ebizibu by'abantu. Hello. Jebale Ssebo. Kale Ssebo. Jebale ko Ssebo. Nze bampita mukunja wa Beat FM wangambye nkukubireko. Muganda wa. Ssebo. Jebale kundowooza okukubirwa. Ssebo. Kati? Nange njagala okko. Njagala omulanya. Waliwo muwala wange. Wange? Waliwo muwala wange Amaze. Bamuyitani? Amaze. Yamaze okusoma. Naye ndaba yeesiga nnyo. Njagala kumanya talinayo omusajja. Wange? Yeesiga nnyo. Njagala kumanya talinayo omusajja. Yamaze okusoma. Yamaliddewa. Yabadde nkumba. Diguli yazimaze. Yazimaze. Ndaba aludde nnyo. Aludde nnyo ewaka. Nade manyi n'amaliza bw'ati. Agenda kunkuba ku musajja. Naye ndaba yeesibye nnyo ewaka. Abadde oyagala abikoonole byonna emisomo n'omusajja. Nange ekitwala kiri wange agomupagano ke. Kati obadde oyagala kumanya ki? Obanza yoba alinayo omusajja. Kale beerako ku simu tovaako. Bamuyitani? Mase. Kale beerako. Kale katulabe. Hello. Mase. Wange. Nga sikuwulira bulungi. Wange Ssebo. Kulika emisomo. Wabadde ompeerera. Wabadde ompeerera. Mbadde nkukulisa bukulisa nti kulika emisomo. Kale byawedde. Mbadde nkukulisa bukulisa naye engeri gy'onziramu nga si ya buntu. Kati oteese otya? Oyagala kumpa mulimu? Mukazi gwe tolifuna akuwasa lwa nsonga. Nkukwanidde ebbanga naye era enjogera yembi tekuvaamu. Ndeka ndibire ku luggi. Gwe olibeera ku lugja tolivaako. Nzeeko ndagewa. Ate kakati olibeeraawo emyaka gye kwanidde walitegedde nti ono omulenzi yanjagala ebyaddala. Gwe omwavu nkwabazaaki. Ate kati ontegedde otya nti ndi mwavu gwe obeera mu nsawo yange. Engeri gy'oyogera eraga bwavu bwereere. Wange nnyabo. Engeri gy'oyogeramu ya bwavu. Mbadde nsaba kujja ku lujja nzije mu bakadde bo mpeeyo kyempaayo. Naye bannange gweolina ssente gwe. Ate ssente ze gwe mukwano. Twakuba abaavu. Mwavu ayagala nnyina. Mase nkwagala goge mazima kati kino kitegeere. Kati obeera ng'olina ssente. Awo nja kwagala nawoba olina siriimu. Wange? Nawoba olina siriimu. Kasita oba ne ssente awo nja kwagala. Kati gwe weetunda bwetunze omukwano gwo gwakulwetunda.
sikwetonda nze kugange ne woboli na sidimu kasitoba ne sente awo nga tugenda kati gwe buli kimu okulembeza sente era nsomye ne mmalako sirina kyenfunyemu okujjako okuba nti sizirina kati oba ozirina jangu oba tezirina bireke maama olwo ndabika tetukwatagane gwate akulembeza sente ekirala kyembadde sinagamba olina okubanga n'omugongo ogwo ogwesiga twagala banzanyirako owulidde sente na mugongo ebyo nga tutambuza obulamu omugongo sigulina weyongereyo tolina gwogenda kuzanyirako manyi toyina wesiba tunabeera ku ekyo kyokka kutuka migongo waliwo naawe ekitama kati oyingira otya embeera ng'ate embeera tosobola gitereeza oyinza okuba basobola tawanya abantu mubeerewakalakanga mu mugongo naye nga tosobola okukozesa enkokola Endobeso mugiwulidde ono omwana anaafumbirwa ndabanga ataafumbirwe katusabe amannya nze haji kasirira asidiŋambira kabowa naye taata atumanyi nti omwana we era tayinza nakufumbirwa eyo enjogera eyo ayinza okufumbirwa oyo ajja kufumbirwa ng'abikooyi ebyokwetunda empozi za bukooyi naye baaba naye rabuna ng'akakyamamamira mbwokagolola kaatulika butulisi ng'omwana akayuukana nkugambye guno omulembe obeera okayuukana olunolutukana okuga nti bwobeera irimu omwana wa taata yalwala dda oba bamuloga akasagazi ndowooza nange ndabira ddala nga bakamuloga ate bamuloga katawaano kubanga omwana yina byayogera ebikuwana kufuna musajja yenna sigadde ndeja tinaaponye kabowa waalaikum salaamu warahmatullahi taala barakatu amanya Katonde Haruna naye mukunja olabye agambye tali muzanyirako yeetaaga ggwe omusajja eyali emiwogo gye yagira gyali nsale n'entuuyo nzamamagadafi ekyakibuta omwavu wakufa bannange mmaaka mukole nnyo atalina mugongo yajja okufa webale kuweereza nkale kagwa siginya nga nsinzidde eno mijonyo kabira kyotera awo gutiguwe mulimu gwenguzi si mulimu ate oweeyo sente ate akuwa omulimu nga gwakutukirako ate kutuka mugongo emirimu bagibeera gutateganya gusobola ogwo mbw'ogutateganya teguzza nvuma